kibi. Nabagamba nti abantu bakyawa eddiini yaabwe olw'ebyo. Abantu bakyawa abantu bannaabwe olw'ebyo. Kiraga abantu abatali bakulaakulemu mu nnoonyereza y'ebikwatagana ku misango. Tekiriyo nti omuntu bubawe otebereza omuntu okuzza omusango nti okumufunamu amawulire olina kukwata n'okuba n'otuuka okwasa omutwe. Kiraga obukyayi bwe mutuyinako. Kiraga obukyayi bwe mutuyinako. Ekyo tujja kusigala nga tukyogerako kubanga tukitamwa. Ekyo ye haki gye nsobola okuwa muganda wange oyo, kwogera ku kikolwa ekyamukolwako. Newakubadde nga tetunnaba kufunayo ddoboozi lyonna eri abasajja bakadde baffe abawalimu n'abakulembeze ab'omuzinzi mu Uganda, naye tugamba nti kikyamu okuteebereza omuntu nti azizza omusango n'otandika kuba, ate n'okuba mu kifo ekibi. N'okuba mu kifo ekibi ky'omanyidde ddala nti ekifo kino bwe nkikuba omuntu bw'aba waakufa Allah ayisizaako n'afa, gwe n'okwata n'okuba. Kitegeeza omutima omubi gwe mutuyinako. Ekigambo ekyokubiri, nsonga eyo nebaza muganda wange Sheikh Ismaila Mutumba Kabutula, amanyiddwa muganda waffe oyo. Muganda waffe oyo bw'amala okufa, abantu be bajja okunona mayiti ye bagitwale. Kabutula n'abagamba nti mbadde mukulembeze wa muntu ono afudde. Nina ekiraamo kye kigamba nti nze bwe mbanga nfudde nziikwanga we baziika baganda bange Abasiraamu. Sheikh abagamba ti n'olwekyo muganda waffe oyo tumutwala nkoowe olw'okuteeka mu nkola ekiraamo kye. Bali bagamba tumutwala ku kijja. Sheikh abagamba ti la, tumutwala nkoowe. Musiraamu tulina kumuziika waziikwa Abasiraamu banne. Ekyokubiri kye kiraamo kye. Bali bagamba ti la, tumutwala ku kijja. Sheikh n'abagamba nti munaatuuka okumutwala ku kijja nga sikyali mulamu, ne bwe nnaaba nga nkyali mulamu mutwala nkoowe. Allah tabaraka wa taala n'agira Sheikh n'alinnya olutalo ku nfeete okukakkana ng'Omusiraamu aziikiddwa nkoowe. Mussaamu ekitiibwa Sheikh oyo. Nsaba Allah tabaraka wa taala musaasire n'Abasiraamu abamukwatiddeko okutuukiriza ekiraamo kya muganda waffe okuziikwa mu kifo waziikwa Abaisiraamu. Baganda bange mukimanye nti Omusiraamu aziikwa waziikwa Abasiraamu banne. Omusiraamu aziikwa n'Abasiraamu banne. Era kino tukimanyi nti waliwo abantu bangi abakitamwa. Ekisinga okunsesa nga n'abamu bawalimu niweebuuza nti ya Rabbul Alamin, ono musajja mu ddiini amanyimu ki bw'abeera nga tamanyi nti Abasiraamu babeera n'ekifo ekyeyawulidde mwe beeziika? Bwe kiba nga tamanyi nti ekyo kya mu ddiini abeera amanyimu ki? Omubaka Muhammadin alayhi salatu wassalamu bwe yatuuka mu kibuga Madiina yakwata mu nsawo ye n'agula ekifo n'akiteekawo ng'ekifo ekyo kyakuziikwamu Basiraamu. Era sahabi yasooka okuziikwamu yafa mu mwaka ogwokubiri hijiriya, bamuyitanga Uthmanu ibn Mad'un radiyallahu anhu. Basahaba bannabbi ab'ebitiibwa baziikwawo, bakyala bannabbi ab'ebitiibwa radiyallahu anhunna baziikwawo. Naye osanga omusajja Omusiraamu nga seeka ng'agamba nti la, tuteekeddwa okuba n'ekijja. Omusiraamu nga bw'obadde owangaala ne Basiraamu banno mu muzikiti, bw'otyo bw'oteekeddwa okuwangaala nabo ng'ofudde. Obusiraamu kye bwava bwakiteekawo nti Abasiraamu bateekwa kuziikwa wamu. Era ennaku ezo nali nsoma ku nsonga, nagigenda wala, nagitwalako ennaku nga 2 nga ngisomako.
nesingana nga shekhe yagamba tibwe kibanga ekifo abasiraamu webaziikibwa tekiriiwo nga tebakirina bakakatwako okuteekawo omuwendo ne begubeera mungi bafune ekifo ekimanyiddwa nti abasiraamu baziikwawo. Musiraamu taziikwa tife ab'engabi tuziikwa wano, fe ab'enkima tuziikwa wano, fe ab'engeye. La, omusiraamu aziikwa mulimba omuziikwa abasiraamu. N'olwekyo senga kibeera kyekyakoleddwa ku muganda waffe eyattiddwa udwanan wa dhuluman, abasiraamu ne banywera ne bakwata muganda waabwe ne bamutwala mulimbo n'aziikibwawo. Nsaba Allah asasule musera buli yenna ayina omuwendo gwe yataddeyo omusiraamu oyo okubeera ng'atuukirizibwako ekyo. Abasiraamu we muli. Era olumu ekigambo kino kyannuma lwakuba saaliwo nali kalitumu. Waliwo omukuba naffe yajja n'afa nga tuwangadde naye emyaka mingi asomye naffe buli kimu kyonna nga ffe n'agera Allah tabaraka wa taala n'afa. Nsaba Allah amusaasire. Abantu ne baveeyo ne bagamba tumutwala ku kijja. Abasiraamu mwenna ne mukkiriza wamu n'okubanga waaliwo abaali bamanyi ti omusajja oyo omuntu oyo abadde akyogera lunnye nti nze waziikwa abasiraamu wenziikibwa ne munafuwa ne musingibwa amaanyi. Ebyo bye byatuviirangako ebiseera ebyedda okulwanira abafu kyemwawuliranga tibalwanira abafu. Twabeeranga n'ebiraamo by'abasiraamu, omusiraamu ng'agamba nti bwenfa munziike ku baganda bange abasiraamu, ab'ekika nga bajja tumutwala ku kika. Twalwananga paka lwe twakwatanga omusiraamu n'aziikwa ewali basiraamu banne. Ekyo mukitwale nga kikulu. Mumutuyambe buyambi insha Allahu taala, mutuyambeko gwe tuyamba okole bukozi kiramu tugende nti munziikanga nkoowe. Eyo embeera ey'okuyiikirizanga abasiraamu nga bafudde ne batandika okumenya bye babeera baalaama ne bagenda ne baziikibwa gye batakkiriziganyangako nti gye balina okuziikibwa erina okusazibwamu biidhinillahi subhanahu wa taala. Ensonga eyo ewedde. Baganda bange, omusomo gwaffe ogwaleero tugenda kumalayo ensonga zaffe 15. Ensonga ezo waliwo omusiraamu omu yazinzijukiza, yalina mukyala yanga Mzee Kakande watugamba nti tuyine waliwo ebintu 15 omukyala byakola n'abeera ng'alyazaamaanyiza bbaawe. Twali tusigazaayo ensonga 3. Mwotegera buluganda ensonga mmeka? Waliwo ebikolwa ebikolebwa ku musajja, ebikolebwa ku musajja nga bikoleddwa mukyala. Omukyala n'abeera ng'alyazaamaanyiza omusajja. Obulyazaamaanyi bwagenda okusinkana mu maaso ga Allah tabaraka wa taala nga bwali obukuukubira nga bumulinzi. Ng'era bw'olaba bwaliwo ebikolwa omusajja byasobola okukola n'abeera ng'alyazaamaanyiza omukyala. Twagamba nti ensonga 15 ezisobola okukolebwa omukyala n'abeera ng'alyazaamaanyiza omusajja. Wabula bwe nali mpisayisa amaaso mu nsonga zino nesiŋŋaana nga ensonga ey'12 ensonga eyo ebeera tekolebwa mukyala wabula esobola okukolebwa abantu ab'ebbali ne babeera nga balyazaamaanyiza omusajja. Era ng'obulyazaamaanyi obwo bagenda kubusangayo mu maaso ga Allah tabaraka wa taala. Mu ngeri endala ensonga eyo y'emu omukyala asobola okugikola nga bwe tugenda ogiraba insha Allahu taala. Allah tabaraka wa taala bw'anaabeera ng'atuwadde okusobola. Ensonga egamba etya? Ensonga egamba nti al-i'tidaa'u ala amwali zawji, al-i'tidaa'u ala amwali azawji almutawaffa lizawjati huquqaha, okulumbagana emaali y'omusajja abeera afudde n'aleka omukyala, n'aleka ki? N'aleka omukyala. Baganda bange, tulina okukimanya nti senga tubeera mbulamu bw'ensi mubeeramu okubeera balamu nihaaya ne kibeera kola ki? Ne kibeera kufa. Bwe tufa
tukimanyidde ddala bulungi nti ekimu ku byajjira mu mateeka g'obusiraamu mulimu amateeka agalambika emmaali y'omuntu abeera afudde. Ekolebwa etya? Ekolebwa etya? Emmaali eyo ekwatibwa n'egabwa abantu Allah tabaraka wa taala yekennyini qiyadatul ulya ye yagaba emmaali. Obulamu bwa Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waaliwo omusajja omu basahaba yajja n'afa. Omusajja oyo yalina omukyala ng'ayina n'abaana abawala baali babiri, ng'ayina ne muganda we ashaqiqi. Mutegeda buluganda? Omusajja oyo bw'afa, sahaba wa Nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalam, okuziika bwe kwaggwa, ono muganda we najja n'akwata ebyobugagga byonna ebyali eby'omugenzi n'abitwala n'abifuula bibye, n'aleka nnamwandu nga talina kyayina, n'aleka bamulekwa abaana abawala nga tebalina kye balina. Khalas, n'atambula n'agenda n'atandika okusajjakula n'okusajjalatira mu byobugagga by'omugenzi. Omukyala radiyallahu anha n'asituka n'ajja mu maaso ga Nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalam n'amugamba nti ya Rasulallah, owe wange munnange yafudde. Mutegedde? Owe wange yakoze eki? Yafudde. Bwe yafudde yalese abaana abawala n'aleka ne muganda we kitaawe w'abaana bange abawala omuto, naye ebyobugagga byonna mulamu wange abitutte. Sirina kyensigazaawo, sirina kyensigazaawo. Fi dhaka zaman amateeka agagaba emmaali y'omugenzi gaali tegannaba kukka. Omubaka Muhammadi alayhi salatu wassalam n'asiriikirira Allah kwe kussa etteeka erigamba yusikum Allahu fi awladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, okutuusa etteeka gye likoma wansi eri. Mateeka gonna agagoberera okugaba emmaali y'omuntu ng'afudde, eryo lyetteeka eryakulembera okukka nga lirambika emmaali y'omuntu abeera afudde bweteekeddwa okukwatibwa. Mutegeda buluganda? Al-i'tidau ala amwali zawji al-mutawaffa, okukola obulumbaganyi ku mmaali y'omusajja abeera afudde n'aleka omukyala. Baganda bange, omusiraamu bw'afa, omusiraamu bw'afa, emmaali ye eyawulwamu emiteeko ena. Omuteeko okusooka tajihiizu lilmayiti, okuteekateeka omufu ng'agenda okuzikibwa. Ebintu byonna ebikwatagana ku kuziika omufu bijjibwa mu mmaali ye, era si nkola ya busiraamu. Omusajja okubeera ng'afudde kati nganze kakande neefa ne mujja mu muzikiti nti munoonya ssanda, la, mukwata mu byange nga mugula essanda. Mutegera buluganda? Bw'abaawo masurufaati gonna ageetaagisa ku mugenzi, kabuli bagisimidde sente, tetwafunye basobola kukola ki? Kugisimira bwereere, bajja mu mmaali yange. Ekyo kye kisooka okuva mu mmaali y'omuntu. Ekyo bwe kimala okuggwa, bajja mu kye bayita adduyuun, amabanja. Omusajja afudde n'aleka amabanja. Kikulu nnyo abooluganda okuwandiika amabanja, okuwandiika boobanja, wakadhalika ne bobanjibwa. Naye abantu bangi wallahi mbeewuunya nti abantu tebatya, era osanga omuntu ng'essanyu limutta. Nga Yakubu ono afudde, Yakubu ng'abadde abanja ono emitwalo gye 5. Ogati eryo ebbanja ndiwonye. Afudde, masha Allah, eryo ebbanja ndiwonye. Ewa Allah gyeriri tabaraka wa ta'ala, ewa Allah gyeriri. Wandiika amabanja boobanja n'abakubanja. Kati senga obeera ofudde, bwe tukwata ekiraamo kyo nga ffe tukisoma, gundi abadde amubanja, gundi abadde amubanja, gundi abadde amubanja, nga tubikwata nga tubijja mu maali nga tusasula. Ekyo kyakubiri. Ekyokusatu ekijjibwa mu maali y'omugenzi, alwaswaya, yaleka waswaya, kitegeeza nti yalaama nti bwe mba nfudde ekintu kyange kino kiwadde gundi, naye kyekiraamo kyawaayo kirina okuba nga tekisukka ekimu ekyokusatu eky'emmaali ye.
mutegera mu Luganda. Ekyokuna bakiyita tarika, abamu bakyatula nti tirka. Tirka kitegeeza ki? Kitegeezaamu ebintu kwegamba ebintu bino ebibeera birekeddwa nga bigenda kugabanwa. Mutegera mu Luganda. Kale musajja senga abadde alina omukyala ng'alina n'abaana, ng'alina ne taata, ng'alina ne nnyina, n'abantu abaakoonwako amateeka ag'Obusiraamu. Buli muntu alina omuteeko gw'ateekeddwa okufuna ku by'obugagga ebyo, nga Allah yennyini tabaraka wa ta'ala bw'atyo bwe yasengeka onafune kino, onafune kino, onafune kino. Kaakati kye bayita okulyaza amanyi omusajja abeera afudde. Omusajja oyo ng'alese eby'obugagga. Mutegera mu Luganda. Ekyo nga kikolebwa omu ku bantu ababiri. Asooka basobola okuba abooluganda lw'omusajja. Omusajja n'afa, abadde alina omukyala. Wallahi ne bakwata omukyala ne bamusindiikiriza ne bamugya ewaka nga talina n'akamu kafunye ku maali ya baabu, nga talina kafunye. Oba abakyala bennyini bakulunga olugezigezi ne n'akwata emaali y'omusajja yonna n'agifuula ye, oba ekitundu ekisinga okubeera ekinene n'akifuula kiki, kibeera kikyamu. Saagala genda mu ilimu ya faraid. Nyo Obusiraamu bwakiraalika ti omusajja senga awasa omukyala, nga bwe nnina omukyala, siina mukyala nsi, nina bakyala mashaallah tabarakallah. Naalibadde nga siddwaki mbuwangaasi bwange nga nkyagamba nti nina mukyala. Omuvubuka nga emulugunyiza myaka gino gyonna egimpiseeko nga ndi mubalina mukyala. Bayibuli gantu nga ate abo baba banagamba ki? Manyi omuntu obeera ne byosukkuluma ku balala. Nkomyewa lwaki ekyo nkireesi wangi omusajja bw'afa ng'abadde alina omukyala, mukitegedde abooluganda, ng'abadde alina ki? Omukyala. Kano katono nnyo ku ilimu ya faraid, katono bwe kati, njagadde mukategeere butegeezi. Ekyo kirimu engeri bbiri. Omusajja asobola okuba nga abadde alina abaana oba omwana, si nsonga omwana oba abaana yabazaala mu mukazi ono oba si bwe yakola atya mwe yabazaala. Omusajja oyo n'afa ng'abadde alina omwana, mutegedde, oba abaana. Omukyala Obusiraamu bwamuwa kimu kya munaana mu maali ya bbaawe. Kitegerekese olw'okubaawo kwaki kw'omwana oba abaana, kimu kya munaana. Ne bwe babeera nga abaana basukka ku amina, abakyala basukka ku omusajja mujarradu kaunuhu nti alina omwana oba abaana, si nsonga omukyala yabazaala oba nedda. Naye kasita babeera ba musajja nga ba halal, abakyala oba omukyala Obusiraamu bwabawa kimu kyakomeka, kimu kya munaana. Omusajja senga abadde talina mwana mu mukazi ono oba mbakazi abalala nga talina mwana, omusajja oyo n'afa, Obusiraamu omukyala bwamuwa ekimu ekyokuna. Bwe tugamba ekimu ekyomuna tutegeeza nti emaali eggibwamu ebitundu 8 n'akola atya? N'afunako ekimu. Bwe tugamba nti ekimu ekyokuna emaali yawulwamu ebitundu bimeka? 4, n'afunako kitya? Yennamula y'amateeka g'Obusiraamu. Ate omukyala senga afa n'aleka omusajja, omukyala senga abadde talina mwana, si nsonga musajja ono oba musajja omulala nga talina mwana tazaalangako, omukyala n'afa, baawe aba ayina mu maali y'omukyala ono ekimu ekyokumeka? Ekimu ekyokubiri. Mutegedde abooluganda. Naye ate senga omukyala abadde ayina omwana, si nsonga omwana ono yamuzaala musajja ono oba musajja mulala, omukyala n'afa, olwo bbaawe olw'okubaawo kw'omwana, bbaawe ono gwasiŋŋaaniddwa naye emaali y'omukyala agirinamu ekimu ekyokuna. Saagala bigenda wala. Al-i'tidaa'u ala amwaali zawji
almutawaffa lizawjati huquqaha, mukyala nagibwako emaali ye. Okuddira emaali y'omusajja afudde ne tuziiza omukyala okugifunako, ne tuziiza abantu Allah be yagiwaako okugifunako, tuba tulyazaamaanyiza omusajja, tuba tumulyazaamaanyiza omukyala. Okuddira ebyobugagga byonna omusajja byabeera alese, n'obitwala n'obifuula bibyo, n'oziiza abasigadde okubifunako. Muntegeka buluganda, abalina omutemu okusinziira ku mateeka g'obusiraamu, omusajja ono obeera omulyazaamaanyiza, kubanga obusiraamu bwakwata emaali y'omusajja ne bugitemaatema nti gundi afuneko, gundi afuneko, gundi afuneko, yennamula y'amateeka g'obusiraamu. Tumusaba ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala ekyabeere ng'akituwaako okusobola. Yagamba sheekhe ti bisariqa, emaali y'omusajja esobola okutwalibwa ng'ebbiddwa bubbibwa. Ne bakukuta. Nze nalabako omusajja omu yajja n'afa mu kyalo, byali biseera byadda. Yali musajja mugagga ng'ayina ente, ayina amalimiro, ayina ki. Naye bwe twali tujja eno okusula ku lumbe, twasiŋŋaana abamu ku booluganda lw'omusajja nga bagoba ente, ono agoba nnya, buli agoba ssatu, badduka bagenda babba ente z'omusajja afudde. Kikolwa kikyamu ekitateekeddwa kukolebwa. Muganda waffe omusiraamu bw'afa, emaali yeekwatibwa n'ekuŋŋaanyizibwa yonna neggalirwa n'eteekwawo. Tewali muntu yenna abakkiriza kutasarrafa muyo okutuusa ng'egabanyisiddwa, abateekeddwa gifunako bi'awnillahi tabaraka wa taala. Kati bisariqa, okubba emaali y'omusajja, oba wa ihtiyali, okuginyaga, okukulunga olugezigezi, abantu abakyusa ebyapa. Mwe temukyewuunya nti waliwo omu ku bakadde baffe abakukunavu wano eyajja n'afa. Bwe yali afa yaleka ekiraamu, era abawalimu abawangalanga naye bakisoma ne bagamba nti bwe yabadde afa ekiraamu kikino yalambisa abaana bayina. Muntegeka mu Luganda n'agamba nti talina mukyala. Talina ki? Talina mukyala, badde talina mukyala. Kati yalina omukyala nga baawukanye. Omukyala bwe yawulira nti afudde bweppa, tewali yamusinga kutema miranga, yakaaba n'okusiita n'asiita. Bagenda okufundikira omusajja ng'alese ekiraamu nti mbadde sirina mukyala. Kati omukyala ali mu maka ga musiraamu atudde, yagabana tafaayo. Ihtiyali, muntu okukulunga olugezigezi n'ositama mu maali ya munno nga toteekeddwa kufuna. Omukyala afuna ku maali y'omusajja, era abamanyi bwe babeera bannyonnyola kye bayita kwegamba ebiviirako omuntu okusika, ng'oggyeko nasabu bazzaako azawuja asahiha. Wateekeddwa okubaawo nga waliwo obufumbo nga tebunnagwawo. Omusajja senga aba takyalina mukyala, tugeze twawukanye n'omukyala, agenza ali ku bibye nange ndi ku byange. Muntegeka mu Luganda, si nsonga nfudde waka waliwo omukyala nga mpasiza oba sinnawasa, oli bwe twayawukana eno takyalina omugabo, talinayo, kubanga wakati wange naye tewali ki, tewali bufumbo. Naye waliwo n'ekibuuzo ekimbuziddwa olwaleero, subhanallah, sinnakiddamu. Oli agamba twayawukana n'omukyala, namuwasa ne tubeera naye ne tumala tufuna obutakkaanya, omukyala n'atambula n'agenda, khalas, n'afumbirwa, nange neesigala ewange. Kati nange nawasizza. Omukyala olwawulidde nti nawasizza, yankubidde essimu n'aŋŋamba nti ssebo, odidde ennyumba yange ogitadde mu mukazi wo, tuteekwa kugigabana era ŋŋenda mu mateeka. N'omugamba nti musiraamu, twayawukana oli mbufumbo naye ndi ku byange. Ebyo si bituufu. Omukyala bw'obeera ng'okyayagala okugabana ku maali ya Muzeeyi Kakande ng'afudde, ate oyinza okwagala oyinza nti kangume n'akasajja kano nkabeereko kaffe ngabane ku byako, n'osooka okufa ne weesiŋŋaana nga nze ntutte ebibyo khalas, ne ŋŋenda ne neeriira. Oyina kusigalawo
mu bufumbo bwange olinde nfe oyinza n'okusaako obulaadi bama nga bali ku maali masha Allah naye kasita obufumbo bugwawe bba ene wange toyinaayo kantu teri tweyawukana ekyali kitugatta olyoka ojja ogaba n'ewange kyali ki tewali bufumbo kati tewali n'olwekyo omukyala yenna okulunga olugezigezi nadda ku maali y'omusajja eyafa baawe n'atajjaamu mutemwa busiraamu bwe gwamuwa n'atwala ekisukka ekyo obusiraamu kye bulina okumuwa abeera ali azaamanyiza omusajja newakubadde alaba nti omusajja yafa naye omusango mu maaso ga Allah gubaayo. Lidhalika tubasuubidde bannyinaffe okukimanya nti ensi eno tekungulwa. Ekyo kyoteekeddwa okufuna obusiraamu kye bwakuwa kye kirimu omukisa okusinga kyoyagala okuvaabira n'okutwala mu ngeri ya ihtiyar. Twala kino Allah kyakuwadde tabaraka wa ta'ala kye kijja okubaamu omukisa. Abantu nze oyo omukyala gwe mbagambye namulabako nga adduka emisinde agoba abatwala kaadi y'emmotoka, ennyumba agitutte, emmotoka agyagala, naye ng'omusajja yagamba mu kiraamo kye nti ndese siina mukyala. Kati ye ayinza okulowooza nti yawangula n'atamanya nti ebbanga ly'anaamala by'obugagga by'omusajja eyafanga wakati we naye tewakyali bufumbo najja n'abikajjalamu olw'amaanyi ag'enjawulo eryo ebbanja mu maaso ga Allah gye liri tabaraka wa ta'ala, kubanga yali azaamaanya omusajja omusiraamu. Mutegera mu Luganda. Lidhalika eyo pointi etegerekese. Pointi egamba nti okulumbagana emmaali y'omusajja abeera afudde n'aleka omukyala. Tugambye nti ekyo kikolwa abantu ba mirundi emeka? Kisobola okukolwa abooluganda lw'omusajja ne baziiza omukyala okufuna haqqi mu maali ya bbaawe, oba kisobola okukolwa omukyala yennyini n'akulunga olugezigezi n'atwala emmaali y'omusajja. Ekyo omukyala ayinza okukikola mu ngeri bbiri era emu ku zo. Asobola okulunga olugezigezi n'abaako ebintu byakukusa. Mukwano gwange omuyanyumiza, manye obuwangazi buno butulabizza ebintu ebinene mu nsi ate butuwulizza ebinene. Walwala omusiraamu bwalwala yali bano abasajja balina akamiro ku ssente. Mumanya akamiro? Muntu wali nga alina akamiro nga kali first class kalongooseemu akatu. Bwalwala ekirwadde ne kimusukako n'akuŋŋaanya essente ze zonna n'aziteeka mu kikooti kye yali ayambala ng'omulwadde, kikabuuti kiwanvu kikomeere. Siraamu mulwadde ali awo. Mukitegera Buluganda? Kakati era abantu bannange nze neewunya n'abantu kwegamba obukodo bwe butyo n'oba mukodo n'otuuka n'okwekodowalira gwe. Omusajja ng'ayina obukadde 15 mu kabuuti naye nga bamukubira omulanga banoonya za bujjanjabi naye nga wafa nazo. Bwe bayagala gwe omukyusa wano wali muleke nja kwekyusa yeebakidde ki 10. Allah n'agera n'afa. Bwe yafa kakati bano abamusookako abasiraamu abaaliwo bagenda okugiraagira okumugyamu ekikooti okumuteekateeka nga mulimu ssente. Yalina abakyala basukka kw'omu. Kati omu ku bo yali ajja tisooko gye waliwo ebintu by'omugenzi. Omusiraamu yagamba nti yamulabira ddala balina abakyala balina ekikondolo gye basasirika ziteekeeyo. N'atandika okuba essimu ng'alaganga watali sanda naye nga obukadde bw'omusiraamu 15 abwesibikidde sirise nabwo. Ihtiyar, sarika. Emmaali eyo gikwata ogiteekaawo omusajja alese obukadde 15 bubeera babeere nga bagenda kujja bagigatte ku ttarika ku bintu ebirekeddwa buli muntu afune haqqi. Omusiraamu yankakasa n'aŋŋamba nti yabuuza ku baali mu kugaba emmaali y'omugenzi nti mwalabye ku bukadde bwe buti nti n'amanya ati ajja tiyabumira. Khalas sanyu likuttolooza nti oteteekanyiza nnyo naye omusiraamu obeera omuli azaamanyiza bi'awunillahi tabaraka wa ta'ala. Khulasa mukisa mubi nti era ebintu byaffe 15
tebigenda kukola ki kugwayo. Mulaba mutya senga ebisigadde tunabitandikirako omulundi ogujja. Nali nabyerabira musiraamu eyanzijukiza nanga nti nzeeyi 10 byaffe 15 twabimalaayo. Kakati point ebadde egamba ti al-i'tidaa'u ala amwali zawji al-mutawaffa lizawjati, okulumbagana emaali y'omusajja abeera afudde n'aleka ki mukyala. Kikyamu weewalirenga ddala okukwata ku maali y'omusajja abeera afudde. Baganda bange, abantu bwe tufa, ensonga lwaki emaali eno Allah tabaraka wa taala yagigabira abantu abooluganda lw'omusajja ono oba omukyala ono. Omuntu bw'afanga akakande nga nafudde, wallahi batono abaddamu okunzijukira. Montegedde kakati muwe muli wano mwina abali bamaseeka bammwe nga mubaagala, naye amazima googerwe. Mumwe tewaliwo wanaamala omwezi omulamba nga taloweza ku Abdulkarim Sentamu. Taliwo. Wali tewaliwo amala omwezi nga talowezeza ku Abdulhakimu Sekimpi. Wali ye abaana b'abasajja abo bali luddawa? Kati omuntu bw'afa agenda asanguka mpola mpola mu mitwe gy'abantu, naddala abaali ab'emikwano. Kati Allah kyava akwata emaali ye n'agamba nti esigale mbantu be bayambeko, akakabanga kene be bayambeko, wa in qalla ne bebeera ntono. Kati bw'ova ebbali n'ojja n'otandika okwefunza emaali y'omusajja, n'ogirya, alese abaana, alese maama we, alese taata we, ihtiyaalu, omusajja obeera omunyazi, ekitateekeddwa kulabwako mu umma ya Busiraamu. Naye emaali y'abaze, waliwo omukyalo omu ali ku kyeyeeyo, yalinga muyizi wange ebiseera ebyedda, nemmanya nti bbaawe yafa bambi, nsaba Allah amunyweze. Ali eyo mbawarabu abonaabonereyo mukazi mukulu akuze, nemmuga nti owange oluwa, naŋŋamba sheekhe ndi mbawarabu, wagendayo kukolayo ki? Naŋŋamba nti munnange omusiraamu yafa nga bwe wamanya, bwe yafa nandekera abaana, naye buli kantu konna akaali badde kayamba abaana, abooluganda bakatwala ne bansindiikiriza, najja kunoonyeza abaana bange school fees. Ali yabonaabonere, oli musanyufu, essanyu likutta, tolina mutabaana gonna, emmotoka ovuga mpya, mu maali y'omusiraamu ojja kisanga mu maaso ga Allah nga kyali kinene. Allah yagamba mu Qur'ani kitiibwa, waliyakhsha alladhina law taraku, batye nnyo abo nga senga babeera balese emabega waabwe dhurriyatan, ezzadde nga linafu nnyo terina keryesobola. Yagamba Allah nti kitye nnyo. Wansi Allah n'alyoka agamba nti oyo yenna alya emaali ya mulekwa dhulman, mu ngeri y'obulyazaamaanyi, mazima ddala aba alya muliro emaali y'omusajja afudde, bweddibwako n'eriibwa n'etagenda mu mikono gy'abalina okugifuna, musajja wattu abeera alyazaamaanyiziddwa. Abasajja bangi mufuluma okuva mu maka gammwe n'ogamba nti ŋŋenda kukunoonyeza baana bange kyakulya. Si bwe kiri? Kati nze muzeeyi Kakande gwe mulaba wano naalibadde nkyanoonya kyokkola, naalibadde nkyakola, asenga ndi waka wange khalaasi neebasa. Empologoma enkadde terya biri luddawa, biri wala akawuka akaze keebojja n'embiraako, khalaasi bulamu nga bugenda mu maaso. Kitegedde? Naye tulina abaana, tulina ki? Tulina abaana balina okulya, balina okunywa, balina okwambala, balina okusoma, tujja okukola. Kati bwenfa nenva mu nsi, akakatono k'embeera ndese kaba kalina okugabanyizibwako. Omukyala afuneko, abaana bafuneko, maama wange yafa, taata wange yafa. Kati omuntu yenna atateekeddwa kufuna ku bwajja n'akwata emaali yange n'atandika okugirya nga bw'ayagadde, ng'oggyeko okulumya bano abaali badde balina okugifuna, abandi azaamaanyiza. Naliwo nga mmenyekera baana bange, kati Allah nzije mu nsi kyendese kiyambe omukyala. Kati abakyala tubasaba insha Allahu taala, omusiraamu bw'afa n'abaako byalese kabibeere bingi bitya,
linda mugabo gwo busiramu bwakwa insha Allah taala. Allah ajja kusoma omukisa naye okukwata emaali yonna n'ogezza mubiraba bulijjo ku TV nga baana bali mu kwerigana bannyaabwe. Tembalaba mu Luganda abaana bagamba nti nnyaffe kitaffe yatuleka tukyali baana bato n'aleka ebyobugagga bingi naye ebyobugagga ebyo ebimu myaffe yabitunda dda. Waliwo n'omukyala gwe nalaba ng'ali myaka 9 ng'agamba mutabani we olw'okumubanja emaali ya nnyina byali ku TV okwo. Omuvubuka gwe yeegaana ali myaka 6 ng'amugamba nti ono omusajja eyafa ono gw'ogamba nti ntunze emaali ya kitaawo si ye yali akuzaala. Omwana amubuuza nti si ye yali anzaala. Saakuzaala muye wazaala mwani kasajja kabeeranga manga eyo kaali kapakasi kuno. Omwana n'amugamba nti ojja kuleeta ebya kitaawo. Temwalabe gulira ebyo kati ekigambo maali y'abantu kifuuse taabu. Kifuuse taabu. Abakyala batuuka okwegaana abaana olw'okuba banja emaali y'abakitaabwe. Abakyala abamu omusajja bw'afa nga nze neefa omusinkana ali maka ga muzeyi Kakanda akajjadde n'okuwasa akoze eki awasizza khalas. Bano abavubuka abeegomba okufumbirwa ennyo abakyala ali maka ga musajja akoze eki kajjadde kikyamu. Emaali mugirekedde bannannyiniyo. Obusiraamu gye bwagissa buli omu alinde omutema gwateekeddwa okufuna ogwamwebwa obusiraamu ekikolwa ky'anaabakoze kijja kuba gye kiri insha Allah taala. Tusaba Allah tabaraka taala abeere ng'atuwangaaza okutuusiza ddala ku mulundi ogujja. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.